is Gomanage. Gomanage ari ku Map Media TV official. Waliwo ekitana kutegeka obula kitegesenga bomu ekibaluse ku CPS ko nyini ewali ko kitawa wenyini wetuli. Map Media TV official. Waliwo ekibaluse ku CPS ko nyini kibadde kinene nnyo bibaluse emirundi ebiri wobula kitegesenga kubera bomu. Abantu bafudde wenjogerera omusayi mwerere gwe gulabikako gwabulange emmotoka za poliisi zikadenge ezisinga obungi pikipiki gamba zi boda zonna zirusuddemu zonna zibaluse baluse sirina kye nsobola okukulaga essaawa zino okuggyako okulaga nti nno embeera weeri mu kibuga wakati ya kazigizigi abantu bagobebwa mu kibuga okwetoolola ebitundu ebyetoolodde wano wetuli essaawa ya kaakano gwe munnange nga oli mu kulengera wabulanga ebyokwerinda binywezeddwa guluguru gwe amanyi abani supermarket weeri oba kukitawa weeri oba gantino CPS atamanyi kibuga kale gamba tino mapeera weeri waggulu wa mapeera wennyini weeri wewali CPS gye twogerako enkulu mu kibuga Kampala. Kulaba KKTV Uganda. Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KKTV. Thank you for subscribing to KKTV. Webali kulaba KKTV Uganda. Webali kulaba KKTV Uganda. The inspiration and the best broadcasting around town. KKTV. The global experience, the might, the power, and all you need with KKTV. We are your broadcasting experience. Thank you for subscribing to KKTV. I'm Museveni. Eranga we yachogedde ayogera n'abantu abalala neffe tetulina kye twogera naye kuba aliwo mu bumenyi bw'amateeka. Ekyokubiri tetwetaaga kwogera naye kuba obuyinza si bubwe obuyinza bwa Bannayuganda. So tetwetaaga kwogera na Mwai Museveni. Ye okwogera n'abantu tayogera ku ngeri gwanga gye likyuka naye abeera ayagala kwogera naawe kubuuza oyagala ssente mmeka. Ffe tetugulirirwa. Bakikola okulabisa okulaga nti tolina kyoli. You are watching KKTV. Kikulaga nti eno gavumenti ya Museveni eriwo mu bumenyi bw'amateeka tegondera mateeka tegoberera mateeka yo ekola byeyagala omuntu omu yasalawo bwasalawo nti kati beera mulamu ngobeera mulamu wasalawo nti kati beera mufu ngobeera mufu. This update kanumbe oba bankuba bankube oba banzita banzite oba kyekigwawo kigwewo. You are watching KKTV.